okuba ate ng'etambula. Munywanyi waffe ono gwe bayita Ashibaga Kato ng'azaalibwa Ssenyange yali nfanfe wa Bobi Wine, era nga kigamba nti Bobi Wine yamukolako ne saaluuni emu n'asobola okuba ate yagisuula olw'amalala bingi nnyo n'abyerabira, n'ava mu People Power n'asobola okuba ate nga yayingira NRM, n'asobola okuba ate yayogera bingi nnyo. Abajjukira obulungi na bino bami bagambeko Ashibaga Kato. Ashibaga Kato nga yakayingira yayogera bino. Nze bulijjo ŋŋamba abantu nti teriiyo ku nsi bantu bali bavudde mu Bobi Wine n'alumwanga Fulufiga n'Ashibaga Kato ng'abantu bawakana. Eggulo lwe baakitegedde, omusajja yakoze layivu ng'ayimba ng'abula na kaaba ng'agamba nti mwanvaamu naye biki biki. Newankubadde yatuwaayiriza nti bwali busente bwe bwatutwala, abasinga tezaali ssente, gwali mutima ne tusalawo ne tugenda. Naye ekyo kibalaga nti nno omusajja twamuluma nnyo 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 nnyo, twali mpagi luwaga nnyo. Aya baasi agamba nti mu kugenda kwe baali bamusuubizza okumuwa ente 5. Abajjukira obulungi omukulu gwe bayita Big Eye bamusuubiza ente 3 teyazifunako. King Michael afuna 3 teyazifunako, mbigambo yazifuna. Ashibaga Kato ente 5 yafuna za mpumumpu. Gwe bayita Bajjo naye atabuse, gwe bayita Ray Superstar bonna babasuubiza ente naye nga byali bya kamera, byali bya kamera. Omulaalo ente yazibba. Ashibaga wuuno ng'atubuulira ye mulugunya, agamba nti omulaalo gwe baawa okuleeta ente oba yabulirawa, yabulira mu Kampala wakati. Pulezidenti akutisse agambye ezo ente zitwalire omuntu bwati nezitatuuka. Pulezidenti agambye genda omuntu bwati omugambire bwati n'atamugamba, mukola kikyamu, muvumaganya omukulembeze, ate nga omukulembeze ye musajja mulungi, talimba, tasuubiza mpewo, tagaba nga agabulula. Era nakati bw'anakitegeera muno obute bwange bwadisapiyali, ayinza n'okusiima n'agamba nti nkuwaddemu 10 oba nkuwaddemu endala 5 oba nkuwaddemu endala 100. Siri mukaaba, nze siri mukaaba, siri mukaaba. Bamafiya ba Feron ne bamuzza ne mukati. Omukulu gwe bayita Ashibaga Kato yali ayingidde NRM nga bamusuubizza nte. Nga bw'olimba omwana omuto nti ngenda kukugulira ente, ngenda kukugulira ennyonyi. Ashibaga bamukola, bamuwa za mpumumpu. Tamanyi bamafiya kye bamukola. Wuuno atutegeeza omulala aganye okumwogera naye agamba nti omulalo yabba ente. Wulira omulalo. Omulaalo oyo aweeka ekitiibwa, omulaalo oyo wabuvunaanyizibwa, omulaalo oyo aludde ng'akolera pulezidenti era pulezidenti amwesiga. Naye omulaalo oyo abantu bamwevumye, si nze nzekka, n'abalala bajja kuvayo bagambe nti pulezidenti yampa akataka, pulezidenti yampa akamotoka. Wabula omulaalo oyo yonna yonna gy'ali ngenda kwogera erinnya lye. Omulaalo mumutegedde eyali mu ddiiru eyo, mumujjukira bulungi nnyo. Omukulu Ashibaga yategeeza ng'ayingira NRM nti abavubuka ina proposal gyagenda okuba nga bayisizaawo aba ghetto. Twebuuza agituusa oba? Programu yange eyo gye bayita The Ghetto Initiative, tomanyi kye kitegeeza okuba ng'olina idea yo mu mutwe oba mu bwongo n'ogisomeramu omukulembeze w'eggwanga n'agamba yes, it's the best you can ever have. Lwansonga eyo programu egenda kuyamba abavubuka b'omu ghetto, egenda kukulaakulanya zi ghetto, egenda kuyamba Kampala ono mujja gimanya gye bujjakawo mu maaso. Aya baasi omuwulidde omukulu Ashibag byasobola okukwata bimutwala mu NRM. Lwaki takoppa musajja wo ono? Alina ente emu ne ngitunda ne ngula embwa German Shepherd nga ya mwezi gumu n'ekitundu ekyayonka n'okuyonka ne baginguza miliyoni 2.5. Ente nagitunda eriggwako ne ngula embwa, embwa ne ngikuza mu myezi 7 nefuna eggwako, okitegeera, nefuna olubuto. Embwa bwe yazaala nezaala abaana 10 nentunda buli kabwa miliyoni 2.5 nenfuna miliyoni 25. Awo wentandikira ebyobulunzi. Kakati bwe mala okufuna sente ezo nenziramu ate nengula ente. Kati buli nte gy'olengera wano njagala kamera ezikulage bulungi. Oyo naye yali atulimba bulimbi gwe bayita basajja mivule. Ye bwe yagenda bamuwa German Shepherd ate n'agamba n'afunamu ente ate faamu n'atulimba ate nga si ye. Byonna nga bitambula. Ashibaga Kato ye mulugunya ku nte yali asobodde okuba ate ng'afuna, ng'agamba nti bamusuubiza agenze Kisozi era pulezidenti n'amugamba nti ente nzikuwadde. Wulira. Nze nava mu People Power nga nsazeewo nga nze ng'omuntu nga nkoye katemba ne ngamba kati kangende mu reality ne nkyalira Pulezidenti Museveni. Ko nze ne ngamba abantu kambabuulire amazima nti ekituufu pulezidenti w'eggwanga talimba era tasuubiza mpewo. Bw'agamba nti nkuwadde, ne bw'agamba nti nkuwadde disitulikiti ya Kampala yonna, gwe nkya ku makya kero ogibanja ebayiyo. Pulezidenti n'aŋŋamba omwana gwo nsanyudde, olina ebirowoozo ebirungi, njagala otandike okulunda era nkuwaddeyo obute 5. Ko nze ni president neyanziza taata nensanyuka nnyo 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 nnyo. Of course nali sinawendetera nte sinaba kwetereza, yabiŋŋambira Kisozi ku faamu eyiye. So kati nenzijja era bulijjo nninda ente zange, nsuubira gyeziri zikyalya zimale kuzaala, naye mu connecting ennyo nentandika okufuna olugambogambo mbu ente ezo omukulu alina gwe yaziwa azikuleetere, era omukulu yamanye ente gyeziri n'okuzaala zaazala n'amatoonyu akonze nengamba kale omukulembeze kamutegeezeko nti ekituufu sizifunanga ente, president abaako gwazitikka gwazitisse najja nazo, ne bwe zituukawo kwokero house abamanyiwo obulungi awo ennakasera awo oba zaalina magiki oba zaali ze zino ezimu ezaali ez'abacwezi. Aya basi tukyagenda mu maaso. Abajjukira obulungi akayimba ka Fred Sebata mulimu ekigambo ekigamba nti buli weesiga omuyala ne bw'aba asiba empombo ateekamu bigumba byokka. Tugenda mu maaso akabate Ashbaga wuuno akyemulugunya ku mulaalo eyabba ente yaani. Leka kuvumaganya pulezidenti bw'aba akutisse obubaka nti ogenda obuwa omuntu, kuba ye pulezidenti tagenda kuddawo okulondoola nte ttaano ze yawa Ashbaga Kato. Kati aba amanyi ekyo kiwedde, era ye ali eyo amanyi omwana gy'ali anywa ku tuta. Kumbe sinywa enkalamata enzita, tekyalimu ssente yonna yonna yadde omunwe gw'olwataano. Amaanyi agange nga nze Ashbaga Kato geeyogerera, si nze ngoogerera, nze ndi ntensava, ndi big fish. Social media bukyanga nagigendako nakyusa perspective. Aya basi wafuuse mukene. Abajjukira obulungi ng'omukulu Balamu akutula ddiiru, era kigambwa nti ye mulaalo eyabba ente za Ashbaga Kato. Wabula Balamu yagamba atya nga yakabasayininga? Essanyu lyenina lya mwoki wa gonja Ashbag, muzeeyi yabakubiriza temwonoona, temulya nte, temuzitema ne muzirya ku idi zonna, mbanga muli basiraamu mulyeko at least emu, kubanga yamuwadde ente 5. Olwesipasa namugamba akyali mumpi ate muto, namuwayo ente 2. Yasinzidde ku yamanyi ki yasinziddeko kubona yamulaze mulunzi mulaalo munyabanda birololo, yabadde ayogera nnyo n'agamba ono weeko ntajja zitunda, naye oli yeetaagayo ku ndowooza oba ku kintu ekirala oba sekoko, naye nga tubaaniriza ffe abawagira NRM okutwegattako okubeera abawagizi ba NRM. Era enkya ffe abawagizi tujja kubatwala tubakwase maama Secretary General aba receiving officially, abakwase kaadi za NRM musobole ne laptop ze musabye ne modem musobole okukakalabya emirimu gye. Aya basi basaba laptop na modem era zibawulira ne bazibawa, ebyente tebabimanyako. Abo ne bagambira okwagala ebyobwereere, ago ge magoba Ashbaga. Ashbaga yatutegeezaako ng'agamba nti ekyamujja mu People Power baali bamugamba bwe bati. Balowooza nti no baatuwadde ssente, tebaatuwadde, naye nze nga nze Ashbaga Kato okuva lwe twatandikawo People Power, nze muntu gwe baasooka okugamba nti ndi mbega nga sina gwe nali mbeze, ne baŋŋamba nti nalya nga sirya nga yadde omunwe gw'olwataano. Ne tusooka ne tukitwala ize abantu bennyini nnyini abaŋŋamba nga nti no nalya, amazima ga Katonda mu ggulu nga be baalya, naye abantu bange aba People Power bamalamu amaanyi nga tebawuliriza eby'abantu bali mbu TV ayogedde mbu Full Figure agambye walya, sinnalya. Mpozi nja kulya ente, mpozi nja kulya ente ze bampadde nsaleko ku idi, ku idi ey'okusala ebisolo nina okusalako ente emu ngigabire ekyalo bagambe ente yavudde wa Pulezidenti Museveni tugirye. Kati munnange mbadde nkyakunyumiza injustice eyo bw'ebadde enkolebwako ebbanga ddene, naye nga nze nanywerera ku mulamwa lwa nsonga People Power ffe twagitandikawo kintu kyaffe nga ne tuholdinga, naye ngenda okulaba nga kipropaganda kisensedde bakama bange batandise okundaba obubi, banneesamba, bandaba bulala, oli mbega, ne bampita mu meeting nga bakambwe nnyo ne bambuuza, baatugambye walya 7,000,000 kituufu? Embaga ne lwaki muba mumbuuza ekibuuzo nga bwe kityo, nze omuntu wammwe? Lwaki Full Figure agamba mbu Ashbaga yalya 7,000,000 ne mubayinga ekintu kya Full Figure omulalu gwe mumanyi nti kale tujja kukulabira ku bikolwa byo. Juzi Balamu abaana ne bantuukirira abaana 10 nga bafa enjala ba blogger, ne nteekayo ka post ku Facebook nti banaye ba blogger tufa njala, tusaana naffe tufuneyo omuzira kisa tukwatizaako. Post yamalayo wiiki namba nga teri muntu wa People Power ngambye nti kwata, teri muntu wa FDC ngambye nti kwata, teri muntu wa DP ngambye nti kwata. Aya basi yembeera bwe yatambula, baagala okugaggawala ne tebaagala kukola. Sooka owulire Ashbaga. Nze teri kye bansuubiza kye batampa. Nze pulezidenti yansuubiza nti kozemu NRM, ogenda kubeera mirembe, ogenda kulaba nga ebintu ogenda biraba mu perspective ndala nnyo, ogenda kutegeera eggwanga bwe litambula, ogenda kuyiga ebintu bingi. Nakati kyendiko wano njize bingi, ntegedde bingi ku nfuga gye bafugamu gavumenti, tomanya nange gye bujjayo mu maaso, ate nnyinza okubeera omukulembeze w'enkya. So buli pulezidenti kye yansuubiza nkifunye, kye yansuubiza kye sifunye ze nte zange, ate nga ye nga ye pulezidenti ente yazikola ki, yazisayininga zimpeebwe. Just omuntu ng'omu oba babiri awo awo bwe watya awo be balina magic abuzaawo ebintu pulezidenti by'abeera awadde abantu. Sirina ssente ge mazima, naye obusente obwegulira akapale nga kano 35,000. Ye mukulu we gwe bayita Ashbaga akaaba ayagala nteeze. Era ndabye ku Facebook ye n'agamba tagenda kuddamu kupositinga kifaananyi kyonna oba byonna ebyenrm nga tebamuwadde ente ze. Agali mu nkubo nti ente baazirya dda. Ani yazirya? Wano wetudda watuufu. Abajjukira musajja wamwe gwe bayita Bajjo yali yakava mu People Power naye ng'ayogera n'akolima n'okukolima ng'akolimira ba People Power. Jjukira Ye Bajjo omukulu oyo abajjukira obulungi yali yakasala ng'ategeeza tayingidde NRM wabula ye avudde mu People Power. Kati olunaku lwajja akawungeze waliwo akatambi akasobodde okwate kasaasaana nga kagamba nti era omukulu gwe bayita Balamu yamwawudde Bajjo kwe kutabuka. Waliwo akasente akabadde kaze nga kebaza omukulu Bajjo by'asobodde okuba ate ng'akola ground work okunoonya akalulu ka muzeeyi, wabula omukulu gwe bayita Balamu ye mulaalo wa Shibage yamwawula ente. Tutandikire wano, wuliriza ng'oyanguwa. Atandikidde ku kiraamo kyakoze Bajjo. Wulira bulungi omukulu Bajjo. Amanya n'eddoboozi bampita Mukasandulu, omusajja Omuganda ategeeza kyaba ayogera. Mu nsi weewalanga nnyo okuba n'omutima ogutayagaliza, weewalanga nnyo okuba n'olugambo, weewalanga nnyo okuba omukodo, weewalanga nnyo okuba omuntu w'ente. Bajjo Events nkola ekiraamo kyange. Ekyo ekisiraani kya Balamu bwe kifanga, bwe kinsookanga okufa tekinziika, sirikiziika era temumbikiranga. Bwe ndikisooka okufa tekijjanga ku mulambo gwange, omuzimu gwange guli kituga. Newe ndiba ngenze mu ggulu ndigamba Katonda kanzireyo nzite ekisajja kino. Ekisajja kisitaani, ekisajja kintu ki ky'omanyi ekibi ku nsi? Ku nsi waliwo muntu ki omubi ng'oyinza omutuga n'omuwa obutwa? Bwe nsanga Balamu ng'anywedde obutwa nkwata ejjambiya ne mutemako omutwe. Bwe musanga ng'afudde accident ku kkubo, nziza emmotoka reverse ne mulinnya ne making sure nti afudde aweddewo. Tobanga na mutima mubi. Ekyo ekisiraani ekyo kirowooza ensi kigenda kikungula, kirowooza ensi ya jjajja waakyo, kirowooza ensi yaakyo. Ndayiranga Katonda mu ggulu nga ndi Ssaalongo. Aya basi Bajjo bamwawudde akasente omukulu gwe bayita Balamu. Bino byonna yabirimu. Bajjo akyawanda olw'omutima gwakyo omubi, olw'enkwe, olw'obutayagaliza. Ndayiranga Bajjo Events bwe bandi Ssaalongo, ekisajja tekirifuna mirembe mu nsi. Kirina okumanya nti ensi tebagikungula, kiremedde okumanya nti ensi buli omu alina kuzannyako buzannya paati ye. Oyo omusajja njagala olabe ebintu by'akoze. Akoze abantu ebibi bingi. Ekisooka gujja ne gwefuula gukwano gwo nga guleega ebitishaati n'ebisaati ne gudda eri ne gukugeya ne gukwogerera. Omulimu gwagwo gw'omutwe lugambo nakwasaamirira. Muntu ki gw'omanyi omubi ku nsi gw'otoyagala? Muntu ki ku nsi eyali akoze ekintu ng'osobola omutu? Kakati ekyo ekisiraani kigeraageranya na Kiyamaani Nyanzi. N'alabye abantu ababi ku nsi, asooka ye Balamu, addako ye Kiyamaani Nyanzi. Aya baasi omukulu bamuyita Bajjo oyo. Omukulu Balamu yamwawudde. Nakano sooka owulire. Sirina kudda mu People Power kuba nabo bafere. Naye Balamu ne Museveni tugenda balekera emyalemu yammwe mugire mukkute. Oyo Balamu kye kizibu kya gavumenti eno. Alina kusooka kufa, alina kusooka kuwaŋŋanguka, alina kusooka kugwa ddalu, ensi eno n'etereera. Pulezidenti Museveni ne Balamu wo bwe muba temusobola kugamba ku kisajja ekyo. Ekyo ekisajja ekyo kikolomidde nga nze Bajjo. Omusajja atayagaliza. Omusajja nsobola okukwata ekisajja ekyo n'ekisanga kati n'ekiba kirina abasirikale nga bebakyo, nze nsobola okukikuba essasi ngenda ku maderuzi kyetera kukuba ku mutwe. Kisitaani, kisitaani. Aya baasi owulira amaanyi. Ayaya ye mukulu gwe bayita Bajjo gye bayita enjawulo ya Balamu. Bigayi yasaba ente paka akadde kantazifunanga. Twamubuuziza ki ekyali kyamutwala ewa Balamu mu mbeera ya nsi nga nawe bw'oyinza okunoonya akasente naye Nze Bajjo ndi musajja mukulu, nsobola okubeerawo. Sadaga busente bwa Balamu, sadaga sente za Museveni wange neetegekera dda kuba ndi musajja muzadde. Naye weewalanga nnyo omuntu omubi. Oyo omusajja agaba obutwa, ayinza n'okuba nga yatambuza obutwa mu ggwanga. Munywanyi wange waawa, nze sibangako kikwano kyange. Mbeera ya nsi yebadde nga kibutika agatama. Bajja muganda wa, sibangako muganda wo. N'abiriga omufu akusinga omugaso, mbwa ggwe. Mbwa ggwe, sibangako muganda wo. Nali kiganda kyange kyawa kuba kyali kinoonya kumpa butonda kunzita. Aya baasi omukulu oyo gwe bayita Bajjo yayawukanye ne Balamu bubi nnyo. Mbeera ya kasente. Akasente ka kampeyini baakatadde. Awoninze. Emizimu egyakigamba okwambala t-shirt emu. Nze kinzije mu kimwa kyakunjogera tekyagaliza. Buli pulomota abonaabona, buli bashibaga kata ababonaabona, buli muntu ayeeya ku nsi. Noonya Balamu waali omutemeko omutwe, kuba kyekizibu ekiri mu Uganda ye coronavirus, ye siriimu mubi nnyo okusinga Ebola. Corona, coronavirus, Ebola, kolera combined mubi okusinga siriimu. Balamu singa yali ayagala abaana bafune sente, talina sente, yali tasobola kuba bakuzize. Bebamu kubabulokinze sente z'abaana, bebamu kubatwogerera ebigambo netafuna sente, bebamu abayingiridde bizinesi zaffe ez'obivulu obutabiggula, bebamu abatwogererako tuli bayaye, tuli balalu, bebamu abasiiza amannya gaffe obu. Kakati eyo sitaani Balamu, mpe njawulo ya sitaani ne Balamu, aba tebafaanaganya bikolwa. Balamu muganda wa sitaani. Muntu ki eyatta abantu kuno? Muntu ki eyasinga obubi ku nsi mu bukulembeze eki? Amin Robot, ani yasinga obubi? Aya basi, ye mukulu Bajjo awanda muliro. Nejjukira bulungi yali yakava mu People Power ng'ayogerera aba People Power bw'ati. Tuula wano Bajjo, tuula wano Bajjo, tuula wano, tuula awo. Ate nze sinze nakuvumye.